tucha agenda maso no kugoberera Ugandan lifestyle mwina bajugobera mwibali nzaba weleza nze wa Emmanuel nkola ni diga weekly funga bulijo Rose Construction zikola kuya kuzima 0788897595 ate oja kufuna ku Facebook muje ni mbuga plots ne bila mukolo mbu amanyi waso Emmanuel tip Swizzy avude yona yambali yali mukamawe Eddy samsuza Kenzo namvume bigambo ebichamu ebigambo bino agenze na tugamba nti Edilisa is ignorant echo chimu na tugamba nti Edilisa Kenzo taina magezi bino byade bigambo bya mwana mlenzi tipu Swizzy na tugamba nti ensonga za politics is a policy to govern the government kati omuntu wa malago okira ebintu byatamanyi aba ali ignorant aba lacking knowledge ebe nende bigambo tipu Swizzy abadde bikasukira Kenzo abadde awachirozo che okuva kukatambika Kenzo akabadde ka muntu walaganya embiro munga akategera kayite mabegao ye mukuru tipu Swizzy namugamba ti Kenzo bobona banga abantu wonna bakou nga bakiriza mu muntu gwe basubira okuleta enkyuka kyuka ate gwe nova nokubaganya novumaganya oyaleta enkyuka kyuka mu bantu aba bakou then you are a fool okusinzira ku mwana mulenzi ono kyatugambye yadai tipu Swizzy oyambala muganda wange tipu Swizzy ayingidde omusajja nga tyagala kumanya what next okusinzira akukibadde ku side yeyo oba kitegeera so bye byamugambye ono no abadde avuma Kenzo tipu Swizzy yaliko mu nkambi ya Kenzo era Kenzo yaleta tipu Swizzy mujjukira akayimba kali bolingo style ke bayimba ekyavaamu ebyenfuna byabawula n'ebirala nga bwemanyi music industry bitaggwayo tipu Swizzy n'avaayo n'anoonya ekibiina ekikye kye bayita helicopter kyeyatandikawo lwakuba pesco yatambulira ng'ali wa Kenzo yakenderamuko on my view kino kimutabukako ajali wali abeerawo bwati bambuuza ku nsonga za Kenzo avumye oli niŋŋanda abana tebakyatya bakulu baabwe you know kale ebyebyo everyone is entitled to his or her opinion ebigo byenjogere tebadde byange tipu Swizzy yabyogedde bannange sinze.